Kaalu kange matendo gyembeera gye nkulidde nsanyira nga nkyali muto tulina kyennyumiza kulwera. Kaalu kange matendo gyembeera gye naliranga emiyembe n'ejjambula buli ku makya nga nzannya abanda bange bampita mutabani wa gundi jangu lekeraawo effujjo ojja kwenuubula. Akaalu kange gyembeera kwe kuli abakyala abangi abanyeenya n'abavubuka abato abalina empisa ababooza. Akaalu kange gyembeera erinnya erisooka seeta wabula ate nga nze ndiwangaaza nendiyita seeta. Kitundu kyange kinyirira kisanyusa obudde nga bwakakya obudde nga bwakasaasaana otunuulira emmunyeenye mbwengula nga buziba olwo mwattu ggwe ne weewuunya. Abavubuka ab'empisa ababooza akatale akali bbize buli omu ng'alina gy'akakkalabya abasuubuzi abavubi ab'amaduuka saako n'abapooza ensolo alalalala. Akaalu kange matendo gyembeera kubuka haba saaha kannyumira okutunuulira bw'onsindika ewala ne Dubai seegomba. Akaalu kange matendo gyembeera akaalu kange matendo seeta.